Nti buli muntu gola ba kabere gwe boli siwa. Oshagira. Nayo ina process the joints on time. Oshagira kwa abantu basinga fenda twaga results. Naye ati we had the process. Oshagira. Twalo process jo itamu atokufuna results. Ala kuvuka madala. Aha, exactly. Na showing levels, so what skipping level. No, hati chief. No, abambaga la skipping. Oshagira. Aba muntu ina bi twegomba nti njagala omusajja ali bwa. But first you went to skip. Okay, some people are meant to skip, but not all of them. So, kaligoto chimanyi, oyinza okumanga, you're not one of those. She's the skipper, I'm the skipper. And she's the skippest. The skippest. Yeah, but chengeza kumgamba. No, but then second, chaba malila yo. So, nti, funo omuvubuka omuvubuka banatuno baba sajja bali kwa America onga kwa America kuba wherever kisinza kwa mtima gwe gukoze iki gikwagala kutwala muvubuka banu benyinyi nyinyi bogenda kufuna muntu atemo jjo funo omuntu omutufu abasinga tutunulira guno ina sende guno ina mulo guno but at the end of the day even some money is needed and listen anti ulira ba ba here well wait Linda master okay money is not everything right yeah ujja no bakwata wano kamera tambula ko ngo bakwata go ahead thank you like o concept tuzaka kumuka yogera kati olaba kani ngono wa yogera ngo chuka mbote may not be a lot of money but money the word money is everywhere and katika nkunyonyo musa kumwona musa jana saja mukondo even no sina hicho bahia nina ko peni soko malaria olaba musa kwa na musa jana saja okay it's okay musobolo omanyi togera byo kwezimba bo mujja kwezimba that's good tuina kwezimba but let me tell you something to like to them reality to togera bya mazimati tupembe ne byo kubuza because of the bao mwavu for defending abasajja abavu shegera siba defending no I'm saying after ina bao ko ina mukazi yeah bao inzo kuba mwavu bagwera bo yogera mwele basajja so kwezimba na kwa ngamuli kwezimba yeah but who doesn't want to find things in a big way just I would say you would pray katuna nakuyamba no funo msajja na yatuka jalaga though sometimes the chocolate chinzo butabirawo but money the sigenda kuli mamusa wano wentu se katonda ngalaba niwe mbansaba musaba tampa msajja mwavu reason being cho msaba katonda chakuwa era basajja ababa abateke wala kankole sente zange mberenze ka okay bahi wale na chogamba ngira kudamu like some men tabantu no mwavu nga mwavu na abira mwavu omukodo like nga sizo kwezimba na ye oide gwe mwavu no gabaka no koina tukagaba kasola ka sharing omukazi let me say nga envisa from America dola 10 ngira okay okay wa dola wa ta no you spend $300 ne umsaje nakulango you need the from the hair from the fibu tena cha ta de kuongereza ako ogenza kanda koza baby ngonyo mie baby la bika kama na mwana si ujevude ale yebe tele baza kwa sanga nani ile ayambala ya kwa Uganda baba yo yes amanye si mwevude wa ajana kubuza baby how did you get that for you kamba demu kawa but here they never say nothing abela esa weyo kama tufe na tukola sente mtu kola sente mwa kwanza akola check na kola check kwa maana yako hebu basi ani kati kamba nyonyore mu wenti mayi waluwo kubukira mu kigali fenna oshagira kitufu buli muntu ayagala okufuna omusajja aina ndava abasajja mutulaba tuwagala okufuna abakazi nga inako kubanga we nkusanga ngo inako kingondeza kubiki kwembeera because we nawe okulaga omukwano omungi nengwawo mu buzibuzibe soga hani soko mpeyawo olukumi era woba ogwa omukwano guli mu 18 okwata olukumi olukole ki so kiyegeza nange nandyagadde naye ekintu kiri bwe kiti tufeeso ke tutunuulira ekintu kimu nti buli musajja ali wano mu America ng'akeera n'agenda nako n'omukazi tetuli baabo kubanga ayina omulimu wano obugagga bubalibwa ku kiku mulimu naye kiki nti as much as oyagala omuntu olwedda ayina
soka webuze singa nsanga tannaba kufuna byendowooza nti byenjagala naye nga ate muye mulimu obusobozi obusobola okuba nti singa mba mugaidinze bulungi singa mba tweberedewo bulungi ate asobola okufuna okyogera kikugasa ki okuva wano because abavubuka webali n'abasajja webali but all we do nti omusajja aze bwomutunulamu booti ng'ogamba talina motoka labakamotoka kavuga atambuza bigere talina kino talina kiri okyogera lindawo katono nnyo bw'omala oggira ng'oyo omugoba nekyo olina kyotatunuulidde nti yesi bino ebiri physical byonna byolaba byoyagala sente bitabiina nate nava ku manipower manipower ekyo kirala naye muye mulimu omusajja ki ye mulimu omusajja gw'osobola ozimbirako naffe kenyini olumu oyinza osanga nga abantu tebasettolinga nabantu because they are the best but they are settling with people either amuwa emirembe ngaalina asobola n'omuzimbako nti obuzibu bwe tusanze olwaleero mu mulembe guno nti yesi kale kyeyaka kyaliwo mu bajajja nebiki emukkirize nti wano waliwo ebintu ebikyuseemu naddala ngoze wano mu bulaaya tunuulira abantu b'okola nabo osobola okupima ssente z'omusajja wo zaayina osegeza tubeereko realistic nti osanze olina omusajja gw'olina naye oyagala akusasulira olumu ennyumba akusasulira esaaluuni akusasulira naye ng'omanyina obusente bwafuna gwe kennyini wewali ova ewammwe ng'ova entebe wasiibula waliwo awo abali ku famiry abakukola ki abakulirayingako nga ggwe bw'okimanyi noono gaayi naye bw'akola ki naye gwe all you want is oyagala gaayi ono buli kamu akakuwe you become yourself no nzijawajwalagawala nnyo musa tugambye tukiganye muno omusajja mbu alina kubeera nga akuyambako musaluni tutena ebizibu ewaabwe owulira mukyalawo even before your family your wife comes first famiry nerekeddako how mukazi agadde sente sey mpaa dolabisabyona gyanvi nyongerezaako already something tip ntipika ngombe za sente zange ziyongere katono nyongwe nagule ngatunga eyo ebe bintuwa nungi yameka bibiri kotayo ataano naye mmwe oliko omukazi naye fayina singa buli kimu nesigala nga omutunuulira tusanagawakale bebi tugende kufo dinner today chip nothing mani ne pedi agenda twa dola 10 okunsiba bagenda force bya dola 10 mwatano oba 10 ogatako ne wibu jemba nkuza spend like $220 eyelashes roughly $400 I'm being honest musa it's $400 musa bwembera can put that money on myself and when they call you katenga shei what you say wano you're gonna flaunt with me on take a moto ha on twali waga mchala musa alabika bulungi musa once in a while nange na family yange na ene fiza dola bina once in a while kubanga omanyi omukazi bwotambula nayagena bubi siriyo wano okugamba nti abasajja tebalina kuyamba nakuwa bakyala baabwekyageraokuwa newabaawo n'abakazi oluma bakikwalanga lufuuse lusuku okyageera kyenkugambye nti bwokeera ku makyanga oyagala omuntu n'engeri gy'odemanding ebintu because omuntu gw'odating wabanga yabadde open jol omanya n'enyingizayo nawe olumu n'oswala nga ebimu togenda kusala then waliwo abatagabira ddala musa hold on musa first of all you men have a problem okedde ku makya okwanye pen bwonkwanye onsanze maybe I'm living some kind of life noyagala nze maintaining that kind of life because oli mukunkwana trust me mwemu abatutandika obubi don't start what you won't finish okitegera wamakya tagenda kusobola kumaliriza tokitandika ogenda kundaga nti gwampateteza enviiri onsubidde nze ndi nze mba nze saagala kubeera nga osigala ompa keera ku makya do what you can yadde oba okyankwana do what you can manya nti that's how my boyfriend is that's how my husband to be is that's how my spouse is katika mba balagewe nki relationships it's a two-way thing thofe abasajja ffe tulina osinga oteekamu okitegera naye we reached a time nti omusajja mumanyi lwaki kati abavubuka abawala bangi baliawo olumu tebalina baami naye ate olumu nga nesente bazirina nti omusajja agenda okutuukako nga naye enyingizayo eri awo bwete okitegeera naye ng'ate ye yafulumya ate ggwe webakuteekako olukumi tozza muzigo
yadi soso bala kuzaya de oratan oshagera nti olwanda no nulimba kiringanga bawala be Uganda bitwa belanga yo ngo mwala kubira sim na kusaba ya time no mwe mtwa 10 oshagera the next minute nakubipinga oboshagera akusaba ya time wa mtwa lemeka walwe bintu byokwesa common sense no mayanti ono kaya mpade mtwa 10 kamukubireko kubitano Orofera mufere oshagera omulimbye ko ku 10 omutagena tegera roze nti ku mitwa roje 10 je nyine jakuwade